The Final Channel. Be in the know. Abalabi ba The Final Channel, mwebale okutuweereza, mwebale byonna bye mukola. Tugwanga yakomukisa, bane mbeere bakisa. Muli amusimulwanyisa Museveni, Museveni bw'agende. Agende kwa fira tumukoye, nina mumugende. It is the Final Channel, Be in the Know. Mauli katuna wesa weno gamwana mulenzi, Dr. Jose Chameleone. Avudeyo na agamba mbu ye, tayinza kulekera abantu bakulu. Kubanga kati ekiseera kyabwe bawagidde abakulu kati yesawa abakulu babawagire. Waloka na katambika Jose Chameleone, kanka kuwe okawulire. Babu ya soa kuwe da MP wa Kampala Central, miaka etano. Mutuingi de moveti mwa kamiofu mulatifu ne kamido nani ya kutosimonga candidate. Ira kule mukana ibobi wani bobo anga unimsaji mguvu unimsaji anga genocide. Abantuwa bobi wesiweka abantuwa wesiweka abamsaji abakadi abagalo buyinza. No kumama mirani ne kuanga sigena zibo chance. Zenga si chino bobo wai bobo wai nizi sigena bobo. Chana kumwana. Nade kuveti munerifa ze nena tegede mwaka wanike ayagala kugwanga muzira nenda baba lula 2021 sigenda power chance sio kwati wavuka bebanji nze njagala okuva kubakadde abavubuka n'abato nekuwaza dola ya manyi etutumu tulijeko omulamwa naye ebanga abantu beyampaka ebi njagala tuteke omulamwa okulakulanya eggwanga. Kati ya msaji ya wakude, kawepe, north, kambi, south, whatever is coming from. Tena chakule debantu. Tena chotoina, tena mkulu rojo vude. Atuweka utenako kule hivi nada. Mkulu kodi mkanda wa seba kano. Musima ya zani, mwze kodi kodi kodi. Mbwana wa hanku, wana inganda kabu. Situ wako kidemi, tuitaina mkulu. Binobyo nabija, oruvanyuma lwaka milioni okumwa kadi ya nupu nebaji uo mkulu. Latifu Sebagala wabula maule genda wesawe nugala ganti but Latifu Sebagala agambye tagenda kwesimbawo alekedde lukwago olwoko agala okendeza okuvuganya mu opposition. I've taken this decision to withdraw from the mayor race of Kampala in the best interest of wider opposition and also given the fact that we have many conflicting interests within us as NUP and within even members of NUP supporting different candidates. Of course, this may cost us to lose the city. That's why I've decided to take this decision and I apologize to my party and I apologize to all Ugandans and to all those who have put their trust. Agambye for the good of the opposition, chance yeje ba muwadde ajisuddewo. Tagenda kwesimbawo kalekere Lord Mayor Lukwago, tetumanyi basajja bano ke babalana ye konnake kali kainzo okubanga kakola obate kakola. Agamba yo kwesimbawo kinzo okubanga kijja kolera NRM okutwala ekibuga. Kubaje alina bawagizi ba People Power, atende Lukwago alina bawagizi be, katabe banaya uzamu obululu baabwe. Chinzo kuwa oruenda NRM okuwangula. Simanyo bente kazitaikazi no Jose Chameleone na nazi gumirako. Wabula agali mkubo gala ganti omukulu ono. Agenda kujia kuwa independent. Agamba yeta inza kulekira abantu bonna. Simanyo kwe chochiro woza koso volo kumpa endo woza yo kuchiko recho. Okwe yongera yo, joyo senyo nyavude yo na atereza. Ndi Chameleone oba abantu wa Chameleone. Empapula zaade batambuze za vetting mbu Chameleone kwe ya guiride. Bavudeyo ni watereza ni magamba neda ebye bintu biri fake. Teirati mubituwa renti note biri siri ya si just propaganda. Akoledwa okuono onechivina cha nupu.
ne batekayo empapula za nupu endufu nga ezino okubanga zifanagana andoza nawo zirabyeko kuba ensonga yabadde nafu nyonti bakuganye kuba oli mukatuliki atono musiramu nga ate president w'ekibiina mukatuliki bamubira n'embaga erubaga simanyi lwaki abantu abazuganya Bobi Wine ku bintu by'okusosola amawanga ddiini oba ebintu byonna ebiraga obusosoze bakagwa nnyo kubanga Bobi Wine alinga aliko Katonda muyamba buli ky'omuwaayiriza aba n'ekizampu tayagala mawanga malala mukyala w'esi wa ggwanga lye bakwano b'esi ba mawanga ge tayagala ddiini ndala mu katuliki kwegamba bintu biri awo bibuzaabuza ndongera ndoza webiri nga tweyongerayo nsonyiwa okutwala ka speed nga tweyongerayo Namboze Anet yoba Anatalia Ozi yavudde ku bwa MP nadda ku bwa Lubaga North Councilor Lord Woman Councilor Lubaga North omukozi wa NBS oyo kweyesimbye kati aze ku bwa Councilor senga ne kamiri ndoza agezaako obwa Councilor ndoza kisobola mukolera oba abayise vivi naye ekintu ky'okuvuganya lukwago mu Kampala ndabanga ekintu ekizibumu oyinza okulaba nga omusajja ng'ono Latif Ssebaggala atiddemu atiddemu katoolo gwe kamiliyoni atalina experience mu byabufuzi yes abantu bakwagala kamiliyoni ndoza emiyimbi asingwa okwagalibwa mu Uganda kuba ku bizibu byonna byabaddenga nabyo misango biki abantu basigadde bamwagala kyesimanyi oba banaasigala nga bamuwa trust eyo nga gye baamuwa mu music kyemmanyi omuntu omulala eyali ayagaddwako mu by'okuweereza yali straka mwezi paka weyeepika n'ayabika vivi weyategeka embaga enamboole eyamukuba puleesa nga siza maani aganye okojja dokita tetwagala okuba puleesa kuba lukwagondo si musajja mwangu nnyo Kampala wa olaba n'awo mu gavumenti abazomulwanyisa bamubuukako oloka n'akalulu simanyi ndowoozayo naye dokita yeye ndowoozayo gwe ndowoozayo ejja kubanga esingako eya dokita kuba ezamwe zijja kuba nnyingi musobola okumuwagira oba okumuwakanya pe ndowoozayo ku story zino ez'enjawulo ze nkuwadde nkola firini 1-4-1 njagala nga woteekako data olaba eddakiika ezo n'ozimalayo onyambe nfune watch time so sijja kuba wa ddakiika nga nnyumya biboozi ebitaggwa nkuwa ddakiika nga ddala ofunamu ku information emala kankweka video kano nange njagala tumirako nsoka ne famire yange mwena mbatumidde netumira sister wange Bira Alia Princess nawe nkutumidde netumira mukwano gwange ali Dubai Evelyn nawe nkutumidde netumira mukwano gwange ali Saudi Arabia Bira Costes nawe nkutumidde netumira mukwano gwange ali Somalia Kiza nawe nkutumidde netumira tumwesige Edson nawe nkutumidde netumira omwana wange Mumbere Kenneth nawe nkutumidde netumira abaana bendi nabo mu film industry namwe mbatumidde ne director waffe nkutumidde netumira abaana abali mu team Princess Alia Music nkutumidde Dan Defile Muhindo mwena muli bangi mbatumidde netumira baganda baffe abali mu WhatsApp ya Kasese But Abroad namwe mbatumidde ko mbagala nnyo netumira abaana abali mu WhatsApp ya Master Wavawala namwe mbatumidde ko netumira mikwano gyange mwena bagamba nti mbagala nnyo muli bangi naye nga sitobala bamalayo mbagaliza olunaku olungi Omukama bankuumire bye bye mbagala nnyo gowe naye naka video kongo yagaluka wezano ku da final channel kiri very simple ogenda bugenzi ku da final channel is spelled DA ekigambo final mu luzungu ne channel mu luzungu ali ku Facebook n'ogenda ku about n'ojjako namba ya waridio oba Airtel 0705-8807 ebbiri zijje wali ku Facebook okampeereze sigala nkugamba bambi nyamba olabeka video kano okamaleyo ndumirako lukiya DJ Famous Aisha Prosi Proscovia UK Penny Wanero ebweru eyo gyoli ni omulalaawo waliwo agamba Penny Wanero yani ndowooza ngenda kuteekayo Penny Wanero
Sibu nange doza ngenda mfuka sita owenja ulo mpulira yo musayi gwa Kenzo yee musayi gwa Bobi Wine kati wali openi wa Nero nange ndava comment ngamba eh okay ii nange ndanise gwa naye agalo kuba openi wa Nero so wala nokola group noteka ko openi wa Nero. Anyway matumideko mwena mwena shaibe anancha Sweden matumideko mwena bambi mwebale kuwagira da final channel tutambula chiri muna anakakaga njagale mitu alo kumi mnyambe vana yee mnyambe 2020 aleme kunsala magenda na madu 2020 mbenga listi mufunye emu award yee mnyambe Tricky Beats nawe nkukonyeko Tricky Beats oyo producer wano entinda yee akubwa muziki sebe ngoma ya imiride ya Tricky Beats musobolo genda yo mwena mwena munonye Tricky Beats hao yee Snap Records ndo woze entinda hao osobolo genda yo omusajjo yo nakolera ye ngoma eyenja wulo Tricky Beats oyo kokonye konyo chali wange charity organization je tugenda okubanga tukola nayo bajitaka wechipa nabadde mwabadde ka abadde bambuza chichichi NGO bichi charity organization bajitaka wechipa NGO mwe tugenda okuyita nga tukola project ya fair happy faces give a smile project okuyamba ko banafe abadde na busobozi obumu obuli basic sigenda kuzimbira abantu nyumba ezo sente sizilina naye nja kusaba neyungeko tubenga tufuna engeri gye tuyamba mu banaffe abenja olo nebintu ebiri basic needs mere buto sukali ebintu ebityo onyambako kubanga atola ba government yagaba akawunga nebijanja nziwe naga bakunyama no mucere nja kuba ndoza nsinze government kujja ko ndi government iyo yagabira banji benyinzo kubanga sisobola naye nga nchimanyi gwa manyi go kaston kwatako nga wompa gidde wano wekugamba nti ninawe chata ano wano tuongereko tuwezo bukadde nga busatu tukagabira abantu nsimchimanyi musobola okunyamba tujja kulaba engeje tuchikolamu. It is the final channel. Final channel.